Hallelujah, mkoma feye wazwe, na te nechikamba chenja gatu sharinga kufe na chili mchitabu cha Isaiah, oba Isaiah 43 verse 18, egamanti temujukira ebya soko kubao, sete mluoza bigambo vya da, lawandi kule chigambe chija kakano chida vika, temulichimanya, ndi kuba olugudo mulukola, nende temi gamodongo, hallelujah. Nsomye ekitabu cha Isaiah 43 uteke kunyiro 18 paka kunyiro 19 ibintu bingi bitubadde ko 2022 tuyise mu struggles nyingi bingi bikutomede challenges zibadde nyingi okitegeda ogezes actually obadde yagana to give up neye this 2023 mukama gama tujukira byasoka kubawo kubanga ngenda kole kigambe kijja Katunda aine chingambe chija chiagalo kula mubula mubo. Na yato mtima gulemedemu heartbreaks zofuja mu 2022. So agamba wena vile vya soko kubawo. Asobolo kule chingambe chija. Akugambe tulichimanya. In this 2023 katunda aine chiagendo kula na ugina kuchimanya. Na yichi genda kutuwa lagwe kusoka kuila vila vikade. So manjima kumenyo mtima chowadi chowa subi na prayer requests za 2022 tulavye kudachimu bi wasubi la subi bade ofunye challenges nyingi bakubye bakunyaze bakuyiye everything na ye katonda gami tuwela vile vya soko kubawo yes vibade one vila vile ochitegira do not remember the former things katonda ine chintu cha gendo college pia so Mukama ayagala tekete ku omutima gwo gutiriri kudiri mukama ayagala demo sanke baibe gamanti akolera mu meme ejaguza lindira mukama no mutima ogujaguza katonda tagenda kukolera ngo omutima gwo gukyalimu eri pain obushitegira so aga akwegeera gamba nuhera bire bya soko kubawo yes bibaddewo abaddewo nga kulaba ngo bitamu naye aine ekigambo kyayagala okukola aine ekintu kyayagala okukolera in this 2023 now you have to change your heart first susoko okyusa omutima gwo weerabira ebyasooka okubawo oddemu oyimirire maaso ga mukama agenda kukolako agenda kusanyusa haleluya agamba ndi kuba oluguudo agenda kuleeta ekkubo welitali weewaawo obadde olina kyolinda 2022 nekitalabika naye katonda agenda kuba ekkubo welitali agamba nti ndi kube ku oluguudo mu lukoola nendeta emigga mu ddungu mukama akyasobola nnyo okukola ekintu bw'otasuubira naye ng'okyusa omutima nga weerabidde byonna byonna ebikukosezza ng'osonyiye sonyiwa aba bakusobezza sonyiwa aba bakusunguwaziza katonda asobola okukola ekigambo ekipya mu ggwe so tusabe ekisa kya katonda then asobola okukola omulimu omugya mu ffe this 2023 yeah mukama bamusa I love you so much bye bye